We are back nga bwe twalagana omulundi ogwo olunaku olw'okwosa jjo nti I will be back in part B okweyongerayo okulaba ebigambo by'omukyalo ono eby'omwami ono engeri gy'ali mu kubonaabonamu mwabiwulidde byonna byonna mwabiwulira okwosa jjo bintu bingi nnyo bye twawula naye nga tukyagenda mu maaso n'emboozi ate mu part B olwaleero. Otherwise nkyali wo malukakanire anboyo gaiza kyemomondi abawetsa tuli tiimu zuula amazima as usual. So abantu abali Oman, abantu abali Abdabi, abantu abali Kaka, abantu abali Jordan, abantu abali Kuwait, I love you so much. Abantu abali Bahrain, I love you so much. Abali wherever you watch us from, I love you so much. My America, I love you so much. Era ne muno mu part B njagala kutumirako abantu abali Norway, I love you so much. Abantu abali mu Chile, I love you so much. Abantu abali mu Canada, I love you so much. Banaga abantu abali mu Canada, mugamba mwagala ngendeko Canada, but I will come. Njakujako Canada, njakujako Canada, I think one day I'm done. Njakuja. Ticha ina bingi mwenye tu ino soko kumaliza na Uganda. Tuchaina bingi mwenye tu ino soko kumaliza na Uganda. Wetu nawa tulimaliza. Tujja tambula tujje yo nga tulina emirembe nga tujja balabanga ba brothers and sisters nga tetwagala kujja basanga ate mu shelters obanga nga tetujja kubalabanga banoonyi ba bubuddamu wabula nga tujja kubaga amaano bannange ettaka lyammwe limwalika e Uganda kati liri free muddeyo mugende mukulaakulanya abo bamako baani baani nga mukomawo ssebo ettaka lyammwe mujjasanga twali bakuumira temufaayo. Otherwise tuli mu part B ya program kati njagawa ate omalu ate part B ate kati pa ate yali ate kati mubadde mwagala mbeera wa mu part B nga nali wano mu part A mazima amuwaya mwagala nja ate kati part B ate kati tulaba nengo ezo zimumungulire mwatu mwagala ntagewa yanasubyute contest nti nongenda ku modelinga ku stage otherwise walo nchobo mchalo iwe yakoma bintu bingi nyo bitutamanya mama bya mukolinze nali simanya na kumanya ti mama yatuka nokumufuko nokola ki nokumkunamira nabikula iskat namukunamira ate mu maso gaba bana banne abesomero ekintu ekyo kyokka kyokka kisobola okutokyalinga omwana era kyamutokyalinga n'atuuka n'okuva ku ssomero ne bwe yandibadde atekisobola mutokyalinga olaba n'okukwata omwana eyo bakwatanga abazadde abo abaka n'alumba omwana wazaala n'ayita paredi n'amukubirako kibooko. There's nothing torture that tortures someone like that kwegamba ng'oli mu bantu ng'oli omuvubuka otandise okugamba ku muwala oli muwala omuvubuka mutandise okusiiyasiiya muzadde wo najja eri Gomez najja n'akulumba n'akukuba kibooko nga ku ssomero omanyi how that tortures you osobola n'obutadda mugenda kukulinya ku ssomero naye kati ate weewuunya ono maama eyakeera ku makya n'afungula Gomez n'akunamira omwana mu maaso g'abaana banne bamaama simanyi oba nammwe kati ennaku zino bwe mwatandika okufuuka bataata anti kati ennaku zino abakazi bataata bangamba nno simanyi n'abakazi oba bakyalina feeling ez'ekikazi osanga omukazi nga era bonna kyobola beeyisa basajja because emirimu gye bakola gyasajja responsibility oba obuvunaanyizibwa bwebalina bwakisajja kati n'obwongo bwava mu kulowooza ng'omukazi kati bonna bonna kati bwakisajja automatically kati abakazi bonna balinga basajja era n'eddoboozi ogenda okusanga omukazi kudde okukuba ogenda omubuuza hallo hello kwegamba bonna bavumbeera nga bakasajja kwegamba bonna ne feeling za kisajja kuba omukazi ayinza okukuba oluyi n'olowooza musajja yakukubya oluyi bali basajja bereere kati basajja n'omukwatako bonna bakaluba nga basajja omusanga mu kkubo atambula nga musajja kwegamba ensi eno gye yatuuka because science tells us that our bodies degenerate omubiri gwaffe engeri gy'ogukozesaamu gye gufuuka esaagala nnyo gemba ate because mpereza kadama ate kati bakadama bwegamba degenerate bajja kiki ate bakimanyi nnyo akitegeera
na ye our bodies chasonga lwachi nti omubiri gwaffe chetugukozesa chetonga. That's why abantu ababeera mu biyumba sometimes bakola ebintu sibanenya because omubiri gwaffe n'obwongo what we train it to be is what it becomes. Nti aba abantu aba bakyala ennaku zino batraininga omubiri obwongo n'emibiri okubeera ng'abasajja ate abasajja ne bafuuka abakazi. That's why osanga ekisajja kukuba awo nga kirina akabina ebisajja byatandise n'okumera obubina. Osanga ekisajja okigamba biringa bikazi. That they are becoming women and women are becoming men. Ensonga lwaki ne bw'olaba amawulire emisango nyingi nnyo ebisajja kalita omukazi antologenya omukazi yasazeeko obusajja nga naba wabadde onabanga mukazi muno kati n'okufuka mufukamidde musitamye mufuuse bakazi ofuka otya ng'ositamye oli mukazi okisanga buli kimu n'emmere gyebiri ebisajja ebinga y'abakazi. Omukazi ayinza okusiira mu kibuga nga talidde ng'awoza kimu nterekera baana ng'ali mu kuyiriba n'anywako bukyayi awo n'alya kugamba nani okuntuntu yali nkola yaffe ey'ekisajja omusajja osobola okuva ku makya paka olwo nga tolina ky'olidde naye ng'oli mu kuyiriba naye kati abakazi be babikola n'asiiba n'ekisajja kiraba kitumiza ffe ne kiridde binyeebwa kiridde simanyi empafu kiridde simanyi emiyembe kiridde amapeera bwe kiridde kipusi kivaayo kinywa simanyi supu w'empuuta simanyi emmale simanyi emmamba. Ekisajja ekikulu okisanga ku bunyama ku kkubo kiri mu ggulu obunyama bw'oku kkubo. Kati awo ogwo omubiri gwe oba ogutrainize kubeera nga mukazi n'obwongo bwo buba bulowooza nga mukazi. N'obwongo bwo butandika okulowooza kati abakazi be balowooza nga abasajja. They have trained themselves. Omukazi akimanyi nina okunoonyeza abaana bange school fees, nina abaana basatu, nina okutoba, nina okuzimbira mmange, nina okuzimba akayumba kange, nina okulabirira ku mmange. Okitegeera? Naye nga abeera ne bi boyfriend naye ate kati nsasira n'abawala kati n'okuzimba. Abeera ne ki boyfriend naye nga ki boyfriend kikera ku makya halada olinayo ebiri ogimpe n'ogamba kati. Ngenda kusaidia naye bannanyini ba boyfriend bajja kunyiga naye n'obeera neki boyfriend ng'okigoyinza n'okibuuza okigamba nange kati nina ekizibu ekitinga kikubuuza ogenda kukola otya kati ogenda kukola otya mwana gwe ogenda kuyiiya otya kati n'ogamba which kind of nonsense is this. Awo boyfriend wagenda mu myaka asatu naye ng'omubuuza owaaye omanyi bwe basayininga ku ndagaano y'ettaka nga tasayiningirangako kabere neiba naye akoze kinsimanyi kakati olaba wali olaba mu kilabu ya wali simanyi batundayo omwenge nga bulwanyina okukwata gilasi bikwata ng'ebikazi tusosomasajja nga kimanyi n'okukwata gilasi wetiti nga kimanyi okukwata gilasi n'osanga ekisajja nga kikimanyi okuliisa fooko zino fooko nga kikwatawe ebyo ebisajja biba biba bikazi. Omusajja omutuufu olina emmere alina okuba ng'agikwasa ngalo. We don't have that wasting time for folks. Olya ekindaazi nze nsobola okulya ekindaazi nemmala olunaku lulamba. In fact nze sijjukira ndi lwe nakoma okulya ekyemisana n'ekyeggulo. I don't remember that. Sijjukira lunaku lwe nakoma okulya breakfast n'endya ne lunch. Bwongo bwange tebulowooza ku ebyo. Naye okisanga ekisajja immediate saa musanvu mwana obudde bwa lunch but women have trained themselves away from that. Abakazi kati beetendese nti omukazi asobola okukola okuva ku makya paka olweggulo n'ajjukira okulya nga ziri saa 12. Nze mbabuulira buli lwe ndaba amawulire ng'omukazi akubye omusajja oba ng'amusazeeko ebigundu etundu nsanyuka nnyo mbanya ntino babitraininga ebyo ebisajja because n'ebitundu byammwe ebyekyama tebikyalina mugaso era singa nze kibula mukama kano singa nayinako obuyinza buli kisajja kyonna ekyandizenga nga ndaba tekirina makulu kirina akabina akanene
chiri yao techitegereke kaka bakumbe mpiso chida yo wakanga techina mangazani tetuwa gana dati so that generate gundi those kind of genes zigwao kanyana mpati bi yomuchalono abachala bali mukubona abona abachala batu uso kwetu unda batu uso kwetu but because of men mubazala mune mubale kawo omuchala asigala n'abaana basatu bannatayina waabalabirira ali mukaaba kati bw'otunuulira abantu abali mu lubijja abali mukaaba bebagoba mu ntobazi abasinga obungi bamaama bebasinga okukaaba naye kati ojja kusanga ekisajja nga newadde kibadde n'omukazi nga kyaddusa wonna kyagenza wanakyeyombekedde kati maama yasigala akaaba ngenda teekawo abaana bange ngenda abaana bange ngenda bakulizaawa tugende mu party bi yomchalo ono bwati bwaongera okunyongera. Hello. Ati mukole takanda na bencha kugamba nali nina kugambi tenti uniformu yange bwe yayulika tata wange nangulira uniformu endala yagireta naze negitunga nene baji ajitabeko kwa kwani cha tuvula kusomero kwele somero kwa nari somera mkulira ee kashinare kwa mifobu na jimpa ya jimpa ila kusomero nyezula ya wakanga njanga te jimkade njitade mwusau kana ngamba yini kwa mpya wa jitewa kwa mugamba tata ajire kude kusomero kwa ye wavula kashadja wavula kashadja mpinta alimenta kwa nimengira mungu inkera yalisa tade kati kutuma jitawe lezange mbili ya kubawa na bawa ulewe mwansi hati nganjoza kubu njimewe mshu mwini yange na vila mwini yange kutuku mwini kubela mwini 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 ze mbugu mituwa mwiki mweza fefu misubi kati sista mbuyu mtu ya ina jasomira ya somira anga kusempeza gayaza mzingandiku gayaza siyo ya ina kana karasina mba chapano kwa mkwano kaganda kwa mkwano kwa nge ina tulio kukuza katina kwa kana nga wata andiko kuyomba ne sister wangi bali tewa gala na ngabo manye vya wato katula jiranga balu anagana angatuduka angatuba tasa katula unumganda angatuduka angaita mama nisita ibe kase nilari habana niba kuba mbunga ya kule chintu chesiniera vila mbola mwensi mama wangu unajia na mbunga unja kuzachi kitu chonja kazo kudira wana wana nemuda kumana wangu nemukuba nemuda mba mama sibateye ku jindu kula wansembe ila amba kakwansu atero yangu atangu kukuba ya kula nga kwa gara kutabusi lomu gogo bimu zaku nga kulu na aluma wachiri katine ziruka kwa nabuka na kwa kwa uniformu zange jenariza anisa kubuli uchi uchi mama ya zumu mbula imu umu inge mutaka mbula imu uniformu yange mutaka na urusungu umu inge wajisi kazi uzenga wajiri nyali na wajivulu mbula mutaka teche ya mumali ya mama ya sutula gume sima nkuna mira nakuna mira inge nakula gama vina inge banange mu bantu wanji mama ana nashimanga mama kechaje mukusomero rete chakuja musomero anga wali mu class chimama we yakukunamira
Kati mama we yakukunamira yali mu mpale oba yali mu gomesi okanga tali mu mpale. Yali mu mpale yali n'ikamanda. Kati ngololo na lwona nga bw'otuulako naye nga osobola omubuuza no maama kiki lwaki kiki ompisa bw'oti kwegamba because tegwali musango gwo ye yagenda n'abikula amagulu ge ne yeebaka n'omusajja gwe tewaliiyo. Mama alowooza nti nogwe okujjako okuzaalibwako kwekwamwonoonera amaka. Ye. Bw'alowooza nno kati nateekako yandikujeemu kale lwaki teyakujjamu because yafuna olubuto n'abeera nalwo n'amanya bwe yamanya nti n'olubuto si lwa musajja oli asobola omugoba lwaki teyakujjamu mufo ky'okubonyaabonyeza ku nsi gano okumbonyaabonyeza ku nsi wandibadde ojjamu olubuto n'olusuula n'omanya nti ky'ovala batotegeeza kati nakuzaala olimu okummanyira ondaba mukama. Nemugamba nedda nti kati oli musiri mukulaba mukama n'ebigambo by'ongamba n'ebikolwa by'onkola nze ndabira ddala tewaali njadde oba waali ntuze n'enfa olonzadde. Nemugamba mpisiza si mulungi n'akamu mukulu maalo kati bwe yakukunamira ku ssomero kyekyaliwo kusomero bwe yamala n'abukula bugomesa abaana baaliwo nga babeetoolodde nga bali ku ssomero kwennyini nyini oba nga mutambuddeko mugudde ku ssomero si ku ssomero kwennyini fetwali tusoma tubadde kati mwali mutambula nga muva mu kkubo abaana bamaalae baneyibaazi betusoma nabo baneyibaazi abaana betusoma nabo nga twekuŋŋaanya ku satade ne tugenda ku kye ku bbaweeyo wansi ne tuyoza engoye zaffe kati abo abaana b'ensoma nabo be bagenda ne banyumiza abaana ku ssomero nti oyo maama we yamukunamidde genda okulira abaana nga maama we yakunamira kati nga baana baba banje ya ntino maama we yakukunamira ekiteko nimba neewaka mukulu mumalo nintandika obulamu kati nze kyembuuza esemu kati ekyo kyekyakugobye waka mukozi kali kanetu akabadde keekuttemu kyekyakugobye waka n'otandika obulamu eye kati wali okyali mwana muto mu P7 watandikirawo obulamu nagenda yetengera nefunayo omulimu ogw'obawusi bwange kyekyo wabadde tokiŋŋambye tundu wakolako n'obwa hasiga nabukolako ekyengera kati ono kati oyo mukwano gwange here naye yali yadduka ewaabwe ng'abeera wandegeya ge yatandikirawo okukola mu mabaala kati nze nendaba nga sisobola kukola mu bbaala kati waliwo omukyala yangamba waliwo omukwano gwange ekyengera yagala omukozi tugende nkutwale nantwala ekyengera nentandika okukola nakolayo emyaka ebiri kati era ekyanzijayo nga waliwo mwanyina w'omukazi nanyini waka ng'ayagala kunkwata nga aneegezaamu nnyo ngenda ebusega eyo ngenda ebusega waliwo omukazi alina fridge netandika okukola ku fridge nga nsula wuwe kati awo taata w'omwana w'abaana bange weyandabira awo nampasa olwedde nange ensi yali yankubaakuba dda nga nange nnoonyawo ensatolinga
Kati kambuze, kati ono mama ono, ono mama ono muto. Oba mama ono, mama ani? Yakuwa empali. Mama Nabukera. Nabukera, iye. Lwaki walio ze koko gende uwe yali, kugamba chichiche yali yako ze oko kuyamba. Oyo mama, tansuri lirangako, na ya chumani nki mama wange, yonabi ya zenga nkola, yonabi mani. Anti katibotuka yu notula na yu katia agamba chi kuno mugamba mama yankuna mide kwa gamba vino vyo nabiyo itamu ya agamba chi sawazina mama wanga atuta ambu denyo kubasa wanoyo mama nabukira gamba nafunye ya wapia nunya sento jetu gende yu tularula minatelira mezilu kayo ninda yu nirigana ekirala mukulu malunyene ekintu ekinkozesa nebulu ekinkozesa nsobola n'okubula ekyokulya ekintu ekikukozesa ate ekyo kikoza kitya kijja kironga neebase ekikinkozesa kyo kyatandika ddi ako kyankozesa nange kimbiddeko nnyo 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 nga gye nkomezza kuba ne mufumbo kyandiku naye nga buwe kinkozesa omusajja afuna ebizibu ebyo sizoni anti kati kyembuuza kyatandika ddi olaba ne wennabeerera mufumbo kyandiku kitegeeza ekintu ekyo kyandike kuva dda nga ndi muto naye nga sitegeera buki butegeezi kati bwekijja kibeera kitya kijjira mu bifaananyi by'abantu be mmanyi bulala kyajjirako mu kifaananyi kya taata taata oli omukulu kati kambuze ono taata omuto ye kati aliwa lwaki yakuleka Yafa. Motoka ya mtomera nafa. Wagenda mukuzika. Bana. Ani yakugana okugenda okuzika. Bakuru bange bonabe kunganyize hoko. Che chali wante tubadde to kinyambye. Che chali wo njagalo binyumize. Atitaka ngo motoka ya mtomera. Obadde ngamba taata wo motoka ya mutomera ha? Motoka ya mutomera naafa. Kati ekiseera kyatuuka famire yange baganda bange bonna ne bakimanya nti nazuula taata wange okitegeera. Naye nga tebabinyegako naye nga bakimanyi nti namuzuula kuba waliwo n'abansanganga naye mu katale. Yajjanga nnyo mu katale nangulire ebintu mu katale. Haramu basanganga naye nga batukubako limu ne beeyongerayo ate ekiseera kyatuuka bonna ne bakimanya nti taata wange nabo kati emmotoka bwe mutomera bali baganda bange abakulu abalenzi maama yazaala nnyo abalenzi singa abawala bonna ne bajjeera nebangamba Ne basoko kufuna maura nno limu msajja ba mpaka ya mutomedde. Kwani wasa waliwo ekizindalo bino ebinene ebizindalo. Ate yali musajja nako wabanga bamumiye. Kati bwe baawulira ekyo ekizindalo bwe baddeko ewaka. Maama Joseph emmotoka emutomedde afudde. Baali bamuyita Joseph ani? Yali Joseph muteeranwa. Na mgambi mama jizu kwa moto kumutome jina ye gambi kini kuhuni imbo agenda kuzika mbo gamba ni? Gamba za italinya yombo agenda kuzika luwachi mbo tolinya yombo agenda kuzika mama kuhulile tata huya achari mulamu tata agenda ulile vye vintu tata agenda kutabuka mama agenda kwele kereri zivu nga bankubira essimu nali mazena okufumbirwa nga nyina omwana owookubiri nga bankubira essimu nga bangamba taata we emmotoka emutomedde yangu togeza n'olinnyo eggayaaza
Katinda lwaki bakugana gwe ngomuntu omukulu lwaki bakugana ogenda kutata wonga ate bo tata wabwe wali mulamu bangana bangana nilangamba tokigeza mpozi ngonga nyo twawukanye kulu ati nintula nengamba teka tuvogera batuti mbamba ukanye kulu kitegeza bangenda kusigala bomu na neyinusa naye aba afudde abo kiraba nembagamba kanzi jeziike bannange baavumanze baavumanze atolisa mumenyo nga wayiseewo ebbanga nengenda ne muteekako ettaka naye nga sinna nkuziika kati nze famire y'oyo omusajja yete wali toyinaayo gw'omanyi oba like esengaawo oba taatawo omulala gyali kati oyo omusajja ye bakwanjulayoko yakwanjulayoko mu famire ye ntino nazaalayo omwana bonna bammanyi ogendayoko ngendayo ne mbakyalira nesenga nkubira nnyo essimu ng'obuze mwana wange tigendi bote bayina tayinayoko kyabo kintu kyoyakulekerayo oba ettaka oba kaki oba kakona tayina kyeyandekera kubanga n'ettaka kwe yali lyali lya mwannyina kati ate ono taata ono omulala ono muzeeyi kati oyo muzeeyi yaleka eddaame naye yafa yafa kati bw'aleka eddaame abantu bonna amaaso baali kagatadde ku buze wala mukuziika mukugyayo eddaame eddaame lyabula omukulu w'ekikalo yasala amadaame amadaame gonna ne gabula wabaawo omukulu waffe oba be baali ewandiikira nze naawe ne basoma mbu nze siri mwana wa waka biki biki baabisoma kati abasajja abakulu ab'oku kyalo ne bayimuka ne bagamba nedda kumala emuzeeyi katongole ge yaleka ekyo ekigambo tekyalimu tekyalimu muleke kulimba omusajja talina mwana gwe yeegaana mu famire wano n'agamba wava amugamba nti oyo si wuwe n'oli oli si wuwe nga bagamba aliwo omuto waliwo maama ali ewaka omugole yajja n'olubuto nabataata omwana gwe yali ayagala ng'eki baki muyinza okwogera ekigambo ekyo mba oyo omwana si wuwe oyo omusajja abadde musajja muganda nga tayinza kwogera kigambo ng'ekyo we yasobolera omukuza wasobola omuwandiikira mu ddaame mbu si wuwe omwana gwatuzinza biki bye mwogera kati awo abantu ne babateekako nnyo olukongoolo lukongoolo ye naye era kyasigalawo nibwe baali bagabanya ebyabo ebya famire yabwe ttaka lyabwe nze baali tebampadde naye bamala ne bakuwako bamala ne bampa bakuwaki bakuwa poloti bakuwa kibanja bakuwaki bampa poloti eriwa yenna zimeero poloti yo gyeri kati weebaze mukama kwekyo eri mu mannyago byonna byonna tata yagenda okufa ng'ettaka lye lyonna alisimbye empaanyi ngamba gwe lye baakuwa liri mu mannyago baakuwa obuwandiike nti no lino liryo buli omu baamukolera obuwandiike liryo kakati kati bano basista bo bana baganda bo ne banyoko enkolegana yo weeri teriiwo toyina bookolegana nabo nedda abamu banjagala abantu tebanjagala bwebityo bwebityo ne benzaali bamandeemu ne maama ne taata bonna kyekimu bonna bandaba bubi bampulirako ennugu kweganze simanyi kati obadde oŋŋamba nti wali oŋŋamba wali nti gwe wadde oli mulungi naye bakasitoma babuleeyo gye mirimu gy'okola ndiba n'obulwa ssente ne batwala ekintu ekitafaananika n'egwe ne bakulekawo
ekirala nina ekintu kugamba kireka ndike ekintu ekingobaka abasajja kyeka nkyogere bwentyo. Kati mbuuza, awo w'oli oli mu bbaala gya street oba mubeera mwetunda bino eby'oku street? Asibya ku street. Ku street nabikolako mukulu w'omala. Ate eby'oku street wabikolera wa gy'otangambye? Nabikolera ekibuye. Ate ddi? Mukulu w'omala byonna mbikoze. Wiyo wabikolera ekibuye ng'oliwa? Nali mpangise kasangati. Kati mukupangise kasangati nga ngenda kibuye eyo nga gyenkolera. Kuba nanze ne bwe nfuna omulimu sigumalaako wiiki. Lwaki? Nanze kira oba ndiko olutwe kale nze nkyayibwa fulomu n'oloya. Kati kyembuuza? Kati bano sawa zino mama otuulako naye n'oyogerako naye? Sawa zino mama yalokoka. Ompoliriza mukulu w'omala. Mama yalokoka, mama mulokole nnyo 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 naye waliwo ennaku lwe yanyuma mukulu w'omala nekwata sima nenkubira mama nemugamba mama nakugenda babunsi buno yeggwe. Mama yegwe nemuvira ku ABCD kama jukira watu ali wetu ne wetu mama jukira maka wetu tuwekakola wetu ne wetu mama wasi mama nga gwe wazala jukira le wakandulira amalusu mama jukira le wakunamira tata nga kumbulira mama nayomba esawa zino bwe mbimugamba zimukwasa ensonyi. Kakati nze mbuuza mama oyina esimu ye? Esimu njirina. Ojja gimpaako naye? Ojja gimpaako esimu ya mama? Waliwo byonina okukola naye naye kati ye engeri gye yalokoka lwaki tofuna olunaku n'omusisinkana? N'omugamba mama biri byonna byaliwo nze nakusonyiwa naye manya menyawo ebigambo byonna byewanteekako. Kikola mukulu w'omala nanteekako n'omukono nansabira. Twakikola nanteekako n'omukono nansabira nagamba mwana wange ebyaliwo byonna biwedde tikulinaako buzibu ne bwe mba ndi mukusaba essaala za Katonda nkuteekamu. Kati ye agamba ki ekyaliwo? Because kati ekyaliwo ki? Kati nze mama wange ye kale short tempered kati era olaba oyinza omukubira essimu ate ne lutuka buto baganda bange ne balya buli oyagala kumotta bwono omutabula mwana gwe bwololulo byebyo tugenda kuddamu mbirigo saagala sigenda mukubira tuba tugenda kuddamu mbirigo kubeera lwe namukubirako nga mugamba ne maama buli kyokola buli kyewankola nkiraba buli kyewangamba nkirabye maama maama munnange nsabira niveeko kyogamba ndimbuwewolusatalo gw'omwana we kyogamba njagala kunatika mbunoze nakuloga bwe tamanyi nti nakati ogundi n'okunamira omwana ebyo byonna byonna kwali kuloga. Okunamira omwana gw'ozaala n'omuwandulira amalusu n'omugamba ebyo tamanyi nti n'olulimi lutonzi? Lulimi lutonzi ate era mama wange lutonzi nnyo. Mama abaana bange nsemerabirira naye olusimu kikolekiza mbula teyannyambako. Kati taata w'abaana bano ye naye yalemererwa ddala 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 naye mwavu nga bw'okiwuli. Kati abaana bo baliwa? Omulenzi omukulu ali mikiana gy'asomera. N'obulenzi obubiri obumuddako buli Masaka nabwo gye busomera. Amasomero g'ekibuga gannema ne mbafunira ab'omu byalo. Naye toli muwala tolabika bubi bannaaye? Ndabika bulungi kulumba bwe nkugamba ebigambo bino toyinza kukkiriza.
era ndaba nokubalooza sirina bizibu n'emikulu mbalu nyina ebizibu buli kibi kiri kunze kati aruwa obeerawa kati mbeera eno ku boda ya Uganda ne Congo bayitayo vvula vvula yes. Wali ebbaala wali ebbaala gyenkolamu Hey, watuka yote wali wa mchala mnyankole yeyandeetayo yali mukwano gwange weyi wakiso yeyajja nakolayo ebbaala kati muyambako tukola babiri kati tukola n'abakozi abalala we bali kati nze makinga shuwa ndanyina okunyukayo n'omuntu gwe ngenda okusula naye ampeyo ekyetaano ekyokkumi oba ekyomusanvu ekyomusanvu kyekyo siringi kasanvu oba emitwalo musanvu mitwalo just musanvu buli lunaku edda lusi bibibula olusi n'ofuna bwotyo naye nga gwe wandyagadde buli lunaku era bwe mba sifunye mba mpulira bubi mukulumala okuba mba sifunye naye kati abasajja tebakukulusanya nnyo tokoowa tebankulusanya nnyo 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 anti ngamba basajja buli lunaku buli lunaku era nkulumala ebintu by'okwetunda w'ebitabo nibeera kati gundi gwe muli bannaye nkimanyi mwange nangu mananangira obwamalaaya yabumanya atya nze simanyi kati abaana ani abalina abaana bali mu kusomero mu bisulo mu bisulo bonna bonna gwe basasulira mu bisulo gye bali iye bonna basatu bwe bavaayo mu bisulo babeera waani bagende wa taata waabwe lwaki tewabateeke wa taata waabwe n'obateeka muddeeyo okwewawulako omugugu bannange wadde twagala abaana basome bulungi naye gw'omugugu gw'ebisulo nga munene mukwano anti era n'amasomero gadde gabbeeyi ate obeera olina okubaweeza okulya oli taata waabwe yayavubala n'ezokulya olusi naye ankuzira essimu oba olinayo emitwalo ebiri mpaayo zisale makasina kyenenda bbawa kulya taddanga mukuwasa yaddamu n'awasa omukazi naye bali mu mbeera mbi kakati omuntu eyakeera ku makya n'awasa gwe lwaki oba omufaakuko lwaki yafuna obudde nga afuna obudde obw'amaanyi g'ekisajja lwaki amaanyi g'ekisajja go tegaabula bwankubira essimu ng'abaana bali mu holiday nangamba leero bingasse abasajja siina sente wakasibalekedde wadde ekikumi siina sente kuluma lukinkakatako ne musindikira sente ne mugamba aweereza abaana bafumbe naye ono sista wo ono ali mu kifaananyi ne maama wo ndaba mufaanaganamu oyo ye mugalanda ndaba mufaanaganamu naye ono yakuddako yaziraku oyo ndaba mufaanaganamu nze mukulu omuganda yamanya su oba yanjalawa oba yanjalawa ya kati mubbaala mubeeramu mbadde mubbaala eyo ku booda mbadde manyi abasajja abajjamu lwaleero be bajjemu enkya be bajjamu luli naddala bbalaza eyo mu kyalo nedda nedda eno booda olaba abasajja abavuga ebituleera biba bingi baba banjawulo waliyo abakonga bava e Congo waliwo abalugwala waliyo bano abava e Kenya kati aba abasajja tebajja kulwaza anti ngamba nati toyina naye kakati olunaku luyinza okukera ku makya ngeri gye bali abangi ne bakulwaza kati awo wanyininyini awo okubala kwokola kwe kuli lodges nedda lodge ziri walala lodge mupangisa mpangise kati n'ekirala kyenjagadde okubuuza kati bano basista bo baba brother bo bookolegana nabo
bo tulako kuna wano unyumye bo bali mumbera nungi baida banabo nabasigadi bo bali mumbera nungi abafumbo za chembani kubanda mama wangebe ya zara tali ya fumbi wa mwala banabana siba fumbo yes mwili bali ya bawala wameka kuli ya bawala wana na hata bali nzibu wa fumbo ya bali nzibu wa fumbo wali yo mwye kaa tali mfumbo na hiyo wa fumbo ono msaje yewe ya kusinka na ya kutume rinya Teyantu malinya. Teyantu malinya. Luwaji. Siku. Ya namba. Babula njukile chigamba chumite ya namba. Ya namba. Nchimani okuli demu bali maganda bo. Sagala kukua ukanya na bo. Na ye njagala ukule mulibo ukuze. Ulichimutu ya chitereza. Namba njasigaza agugibaa kuwa. Kati sawa zino buzibu cheki za kito goyina mbabuzi uwe niyo nizayu maru kwa ejikirani kanti ite shikirani zayu maru kufuna msaji ya kwa msaji ya kume vizi mpaka na mwese mbwa wala ina kasente kagwa mbili chenko la jayi sente mbazivu na zinti kamungalu mbili chenko la techuku tuka mbili sere bimu tuka unandi planless in future. Niambawa sina jenzira maso sina marega jenzira na ina kusigara na hindi pulani leo. Kati ano joki ogambi mutambulide kwa kubasawa, basawa viva kugamba chi? Njekale, like, alo jitu agenda ko. Mba nyonyola mkwente zimpita mungalo uchiwe mfuno mtafune rizibu atambaye gule mbuzi gule mkoko no gule mkoko nga kwa mbula mbiliki wali kichuka ko uzi nga kuwele ukwebika mbwebike wa yoteze ya nabukula mnanga te wali kichuka ko. Kati abasawo waliyo batambula muko ne kigwa kati ate ba pastor bu baba maseka oli wa dini ki ni musilamu na musilamu na fuka musilamu oyo tata abana bangi twa yampuwa nenga wali wa dini ki uli wa katoliki kati wali ogenzeeko mu bantu bonna abakusabira oba basilamu baba kitene bonna nega lwaki lwaki boloza no abakatonda aba bote bakola sagenda yoko sagenda komba mashire kasagenda komba pasta lwaki ati nanti na yo bimanyi baba bantu lusi baba batu lusi na baba baba nonya sente anti na basawo era na basawo je wagenda nabo kyekimu na basawo baganda nabo waliwo abatufu waliwo abafere so chonna kyekimu iracho nasi ya ichi mune mkulu umaru natuka ichisena ne mpanika ni ngamba katonda ya mani kati wano mama wano mama iyo wavote waka wavayo wakera kukazi kumachano obula uwa mzenave waka walu mkulu wange yali ya zimbe nyumbe yo ebula mbaita obula ipata makesi yange nini mbela mnyumba ya mkulu wangoyo ee nyumba ya ziteli ya mumu yali ya watu za mumu kazi mkazi na agenda ato mkazi wa agenda nyumba nisigara ngelisimulizo zena lindi ina alia habi interesa nga tuwala yobu chala kwebu haba funye nga kubila ni muwe isimulizo na agenda na alaba yobu chala katinze wena ala usanga mama na ye mirembe sirina usamere mirembe sirina mkwa teri sumaluzi ya lita nani kizembi yuma ningenda nimbele vulamu yuna nimbele vulamu wanda yu kusomero mihinga sawa kumi ya zechilo mama angali kudirisa kwensu la uli lizobandi muno umasajja
nga afutambula najeyo nawuliriza ye nga manyi mbeera yo n'omusajja naye nga mukulumalu mbeera yo nzekka kati nga ojjawo ebyokulya nga ani akuwa ebyokulya baba wange yampanga sente baabawo yampa sente namugamba amazima nimugamba basigenda kudda kusomera olw'ensonga bweti ne bweti nanyumba walizeyo kusomera nimugamba sigenda kuzeza abaana bange erambikoyo natuka nagamba nenana naye alinda kati ebintu byakola kibiki olwo taata woli yali akyaliwo yali akyaliwo nga lwaki olwo takuweerera nga lwaki tomugamba n'akuweerera saagenda naye ewuwe saagendayo amazima gali nti saagenda nti naye bwe nagenda ngayo ne munyumizaako ebinfaako ngaaka nga tukaaba babiri kati nga nange ebimalako emirembe saamanyango balaki akawango sanga naye yalina ensonga zenga omuntu saamanyanga ne nga bwe namunyumizanga taata kiriwa kisinga akaaba kati ye yali yazaalayoko omwana omulala oba yeggwe weka yazaala nze nzekka gwe weka gwe yalina mu nsi iye teyawasayo mukazi mulala teyawasayo obulamu bwe bwabeeranga bwakubeera nga yenywera mwenge gwe ng'aline awe yali abeera nga ayine maama we kwagamba jjajjawo jjajjawo azaala oyo taata wooyo omumanyi yafa yafa nga gwe tonamanya tonabamanya yafa nga nze sinnababamanya kati bwa yalaleka babiri nayo senga nakamya kati senga nakamya n'afumbirwe ye namayina kati bwa namayina ba naafa nasigala mu ttaka eryo era ne taata wange gye yabeeranga wadde nga n'oyo bba wa senga yali akyali nga babeera ne mukoddomi waabwe kwega masiye musajja yalina mbu alina waawo uya mulimu gwakola nnyo gw'amaanyi teyalina mulimu teyalina atiye ng'ali bibye naye mukatono ke yali alina bye bamugamba nga yafubanga nnyo okulabirira yalimanga yalimanga ali n'ebibala bye n'atunda ngabamba sente za sente ze zabeeranga zize yekka mpozi nange wenajjira nafuna bya nteze mukulu maalo osabe ba bannange bwe kiba kisoboka bannoonyeze ku famire yange kubanga baagamba nti mu famire ye yali eyo Rwanda famire yali Rwanda ogambye baali bamuyitani Joseph Muderana Joseph Muderana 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 Kigiwano yali Rwanda anti kati lwaki tobuuza senga senga ya alina okubanga amanyo ngambye senga gyali senga senga nanti ye bamuzaalira eno anti senga wadde bamuzaalira eno naye tamanyiiko nti no ntino maama oba famire yabano muganda we yaliko saidi bweti ye tomubuuzaako senga namubuuza nangamba ye maama bwe yali tannafa jjajja Joseph yalina baganda bwe baabazaala e Rwanda naye nga baawaŋŋanga mu jjinja nagamba naye nze maama abimu teyabinyumizanga kubimalayo ate ne Joseph yennyini naye teyayogeranga kwegamba tebayogeranga byabwe ndowooze kanti obule bwe ntyo naye mbwe abantu baabwe abasinga baali eno jjinja abantu boyo taata baganda be sista yo bamuyita sista senga wo bamuyita ati yenna kamya bo babazaalira eno mu baganda bo babazaala mu baganda kati ennaku zino maama ye ogenda n'omukyalirako okwo ngegeri gye yalokoka maze emyaka esatu siri nyawuli emyaka emeka esatu
yako kubira koko simu na kunonya ako bulungi nyo na kubuzo liotia na pereza yo mekusente ni indi yako mama yes achakula mubinyebwa ya katesawa zino ya kadi watachakula bama la vili la waka ya tewa sister wakunonya ako tanku vila bonna luwache tabagamba ambela jolimu mbagamba mbasibulichemu basimani kawaliche batamani nae na katindoza na wabagamba tutandikiriwa tewali wakutandikira mzei umbu kakati gwe mufacho kwera mwogu wa mulimu luwache tunde no kapuloti kano kipa akua nuja na utandike no kodi la kapkapi toba na utandika kakanto kuku kakano tunikusinga kwera mwogu wa mulimu kwe tunda mzee iwe yali afa yali kwa yali kwa gamine tewali kumana agezako kutunda ila naba anabe nini kutunda la kutunda mbuna wetu naba tu watu mze waka eti tewajia kunyuma tewajia la likabulu ndi nga bantu watu bakuwe musenti because katibu goli mkazo ulizi imba waka mulizi imba waka na abakazi wala mganda angu gwenari ngambi ukumpa wa musenti na nganda jakumpa nyeze chenda manyiko bantu bakumpa nya ila sabolo kuwa na kuwa ye mituwala atano ezisigade ne muva wa mpalana ok tate chifana ncha tata uno kwa mfunida ekifada ncha tata nila sista wange bwe nkubidde abeera namasuba ne mugamba akinsindikire na ngamba kiri ku Facebook kati alabika agenza kugulawo Facebook abadde yangambye nti yagi downloadinga kale kandaba ekyokukola ngenda kukola ekisoboka kyonna okulaba nga obulamu bwe obudde engulu kale taata neyanziza kanoonya ekifaananyi paka nga kifunye kale fananyi dene okinsindikira owulidde kakati awo mubala kati baba bawa kuwawo okusula nedda inapangisa akaloji nkasasula guno kitundu buli mu kimwezi buli lunaku kina gumu ekitundu okujjawo mwezi ogwobuda kije emitwalo asatu plus ezo sente nga nyingi hata ezo sente nyingi lwaki tofuna karumu nga sisi kakupangisa nga si kaloji mpozi kati mukaloji amu mwosula mwoleta abasajja nga pangisa mwosombera ka abantu baneiba bayinza okwogera ko obubi bwokapangisa n'osombera ko abantu kati ako koleetedde ku lwaleero omusajja enkya bwoleeta kum bwe beesisinkana oba buli omu aba amanya nti no talina kudda kati gwe tolina musajja gw'odeetinga nti nooba ono kati mutwala nga boyfriend oba bba kati ye bw'ajja akimanyi nti no weetunda naye akimanyi mbu weetunda kati wajja nasangamu omusajja akiwuli alyoke nakyo kati ekitegeeza naye ali awo abw atyo si boyfriend si bba because bata bayandikugambye ogwo omulimu gwesonyiwa kiri tufune ekirala tasobola kikkiriza ekyo lwaki omwami wano nakuwereza audio musubuzi wa mbaawo azisubula kongo naleeta mu kibuga ejuzi yangamba nangamba embaawo zange zatuula emirimu gyatuula mbubukyanga akola ki bukyanga yanfuna bukyanga yakufuna emirimu gye gyatuula emirimu gye gyatuula embaawo zatuula lezemu mukawanya abeera asipendinga busipendinzi sente nambuuza naye kiki
Omuganda bimu nga sibitegeera ne neebuzaabuza naye ng'akimanyi. Gandhi, ensonga lwaki toyagala kubeera na muntu bw'ate kumwonoonera bulamu bwe? Nakyovula saagala nze naliko singa obulamu bubeerawo ne bubanja naye saagala kugenda nnyo maaso na muntu. Era nze siina mutima gwe gwe nnali nguwadde nti guugwo beerawo kati waliwo omwami ali weyogerere omwana ye bulooka naye yali bulooka mu kusooka naye kati yeekozesa azimba amayumba agitunda nga amaze okugizimba real estate. Atunda eziwedde okuzimba alina ssente omwana ye yayagala kumpasa era njagala era mpangaddeko naye mwaka nga mulamba ninga simuwa budde bwange bungi. Kati omuntu ali ebweyogerere gwe oli aliwo muwangadde mutya? Yajja eyo bagojja eno aliwo nakamalayo emyezi esatu mbadde Kampala okusinga nakajjayo emyezi ng'esatu era namulimba nti ngenzeeko waka ewaffe. Kati ye e Kampala ye yali akupangisiriza? Yali ampa buli kimu bwe mbeera e Kampala mpa ezaale nti okusinga. Kati omwami oyo ayagala tubeere ffenna era ngamba bw'okomawo oyanguyira okomewo tunoonye ennyumbawo okubeera mubeere ne wenakusasa. Lwaki onoonya ennyumba mufumbo? Mufumbo. Lwaki takuwasiza ddala? Lwaki ayagala ofuna ennyumba akwagaddeko ebbali? Esi yangambye nti yabeera ayagala nti bwe nfune ennyumba wetunaabeera anandi nali naye ng'abeera ewubwe najja n'abeerako neno nga bwomanyi abasajja bwe bagabanya ebintu byabwe babikola. Ennyumba omusajja yagifuna gwe lwaki gwe ayagala ofune nga gwe omuzigo gwe? Lwaki si yafuna ennyumba n'agamba ennyumba yiino n'ebintu ntaddemu mukazi wange jangu otandika okubeera wano? Yangambye mbu tugende tubyogereko era nange kati sisobola kukola ki kunoonya nnyumba weesonga bwe ndinoonya mbanga yezza wasizza ye era kaza omusajja gwe onoonya ennyumba kiba kyangu nnyo omusajja okuleka mu nnyumba lwakoowa lwagendera because gw'oba waginoonya. Ate n'ekirala nabikoowa era mbadde nsabirira Mukama nnyambe nfune ennamba yo ng'omwami oyo tetunnaba kugenda wala mu byakubeera nze naye kubeera wamu. Kale kandaba ekyokukola mukwano. Okay. Ati bi awe tugenda okukoma olunaku olwaleero ekiraba kyetagisizaawo nga tujja kwogerako ne maama tulabe engeri y'okugonjoolamu ensonga eno wadde owulidde nno maama yalokoka yagibako naye ebigambo byeyayogera teyabijjaawo teyabijjaawo ati gwe weewuunya omuwala nga bwewulidde mu odio wuuli eri ali Arua yeetundira ku babinka bakongo gw'omanyi kyekitegeeza muwala yeetundako yeetunda emalaba kati ali international bodeseller manyi omuntu okubanga yeetundira ku borders kati wuyi aliko emalaba naavaayo kati ali gedodu aliri ali Arua ali ki yeetundira kazigo ke yeepangisa kazigo nga bw'olidde kazigo yakapangisa ngaera kakwetundiramu ne all in all maama mukolimira ate ayina abaana omwana omulowooza naba abaana abo tebalina taata we era nze kyanyiziza nnyo ddi ekisajja mbe simanyi taata abaana atuuka ekiseera naakuba essimu nagamba sirina n'ebiri gyakulya nga yafuna egoni amanyi g'ekisajja nga yafuna amanyi g'ekisajja gwe omuntu atalina ebiri gyakulya kiki ekikuyimyayimya? Ozadde abaana batuuka bawera abana omukazi yali mukutoba nabo mbonaokubesembe simanyi banange njiizaayo n'ebiri gy'okulya ate nga waddamu n'owasa muba tuwali tosobola nakulabirira baana ki ekikuzzaamu okuwasa? Bye.